Abayekera ba ADF wali mugwanga ilia Kongo bazemu nebata abantu babulijo abataina musango. Abayekera ba ADF bazemu nebata abantu babulijo nabamu nebagenda nabonga ba hostages namakaga abantu nebaga kumako omuliro. Wali mugwanga ilia Kongo. Abantu ino kubanga tuba sabida obusajja buno eje ilia UPDF neje ilia DRC forces bacha kola ekisoko kulaba nti babu kuba yonaje we kukumye. Na ye wuze mune buta abantu babulijo. The buzz yuji tu kugama subscribinga onyigene kukadeka notification. Osobolo kwa ngofuna updates zo na mu entertainment, current events, na sports. Mwena amazo kusubscribinga. Big up. Na mwe abacha aliku the buzz yuji. Mwe wali nyoku banga mchie kumide kumukutu. Wali mugwanga ilia Kongo. Aba ye kilaba ADF. Baze mune bata abantu babulijo. Mu North Kivu Eastern Congo. Baze mune balumba echalo. Ne bata abantu babulijo abataina musango. Base abantu basatu. Nabalala nebagenda nabonga ba hostages namaka agasuka mukumi amaka ga abantu agasuka mukumi oba mayumba ga abantu agasuka mukumi nebaga kumako omuliro nebagocha so kikulagira nti obusajja buno bucha agenda maso nokukola ebikola ebichamu so yesunga lwachi eje eri UPDF neje eri DRC forces bacha agenda maso nokulaba nti baba yiga omukulembeze ogwanga President Yoweri Kaguta Museveni mu address of the nation jiaka kola yavule na yogera nti abayekera ba ADF esawa zino mukugeza ko kwetaasa oluvanyuma lwa lweje eria UPDF neje eria DRC forces okuba kampu za wezisinga era esawa zino tebacha ina je babera wabula mukugeza ko kwetaasa mu bitundu je bayitira mu byalo je bayitira eyo mugwanga eria Kongo bata abantu babulijo abataina musango babalumba abatasobola na kubataasa ate abamu ne baba forcinga ne baba recruitinga kukabinja kaba kabayekera ba ADF nga bakozesa mpaka. So nga wachimanyi jesawa zino, abayekera ba ADF, abalwanyi baba basinga, ejeri ya UPDF, neje eria DRC forces, yaba kuba. Abalwanyi baba basinga, bakubiwa. So bana abatona basigadde oba survivor, abageza okwetaasa, mu byalo gye bayitira, balumba abantu babulijjo, abali innocent, ne babatta, abamu ne bagenda nabonga ba hostages, abamu ne baba forcinga. Okwegatta ku kabinja kaabwe, olw'ensonga nti abalwanyi tebakyayinawo. Kati bageza kulaba nti beta satasa na ye ejeri ya UPDF licha agenda maso nokulaba nti baba yiga akulira operations zona ezigenda maso mugwanga ilia Kongo Major Jeno Kayanja Muhanga yavude nategeza na gama nti phase 1 ya operations suja ya wede era buli kimu kyagenze successful era batandise ku phase 2 oluvanyuma lokuwamba headquarters abayekera ba ADF oluvanyuma loku capturinga headquarters za bayekera ba ADF omuzaji avude na gamant phase 1 bajimaliriza kati batandise ku phase 2 ereno phase 2 yakulaba nti bayiga abayekera abageza ko kuduka abageza kwetasa oluvanyuma lwa kampu zaabo kubwa so agamati sawa zino bakola ekisobo okulaba nti bafefeta abayekera bonna ba survivor aba ADF the buzz yuji tuchari okulaba nti kutusako updates zona gwecho ino kola subscribinga onyigene kukadeka notification mwena abamazo kusubscribinga big up.